Yako akawu wo. Ebifo ebyo olukale mu district ya Mukono n'okutuusa kati ebisinga obungi tebinnasa mu nkola kiragiro kya government eky'okuteeka sanitizers sako n'ebifo awanaabirwa mu ngalo mu miryango egy'enjawulo egiyingira ebifo bino eby'olukale ekitadde bannamukono mu katyabaga okukwatibwa obulwadde bwa COVID-19. So buli kino omu yenna gy'ali abalina businesses private nga hotels butoninnyira bibanda bya filimu ku betting na buli abantu we bakuŋŋaanira oba ku ludo oba ku matatu buli bantu we bakuŋŋaanira buli omu yeerinde nga ye. Tutuseeko ku kitebe kya disitulikiti y'e Mukono ne ku kkooti ento e Mukono n'ebifo ebisanyukirwamu ebirala wabula ng'eno tusanze abantu bayingira kyere kyokka nga n'okusanyuka badigidda nga tebajjukira nti waliyo coronavirus. Mukwogerako n'akulira abakozi mu disitulikiti y'e Mukono Nkata James ategeeza nti bateeseteese okuggalawo emiryango egimu egiyingira mu kizimbe kya disitulikiti olwo nno basigazeewo omulyango gumu we banassa sanitizers. Ono ategeeza nti olunaku lw'enkya bakufulumya ekiwandiiko nga balagira amasomero n'ebifo byonna eby'olukale mu disitulikiti okuteekawo ebifo we banaabira mu ngalo okusobola okwetangira ekirwadde kino. Naye nsuga ne leero twatuutira nnyo okukozesa social media WhatsApp messages nina mutandika kino ekitandika naye formally kukiwandiika tujja kiwandiika by tomorrow. Nkata ayagala amasomero gonna mu disitulikiti y'e Mukono gateekewo sanitizers ku buli mulyango guyingira mu kibiina wabula kino kiyinza okubeera ekizibu olw'ebbula ly'ensimbi. Basi ne ku bibiina classrooms ku miryango gy'ebibiina nako bakoleki nako bateekeko washing facilities but I think that one will report of some cost kisimanyi bulungi nnyo wakati asobole okumitinga kosti masomo. Kyokka awadde amagezi abantu bona naddala bannabyabufuzi okwewala okuba enkuŋŋaana mu kiseera kino. Tubabira mu bifo birimu nnyo nga balimu bangi mulundi gumu tugenda kukendeeza enkuŋŋaana kati mwandibadde mukola workshops rallies tukubiriza bannaffe particularly bannaffe abakulembeze b'ebyobufuzi bandikendezeza embeera eyo. Ye Speaker w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Mukono Emmanuel Mbonya asabye bannamukono n'eggwanga lyonna okutwala obuyonjo ng'ekintu ekikulu buli muntu okusobola okwekuuma yekka. Bagoberere nnyo ebiragiro oba amagezi agatuweereddwa Minister of Health eya buli muntu yenna okwekubiriza okunaaba mu ngalo okwewala contact oba emibiri gyaffe okunywegeregana n'okulipootinga abateeberezebwa okuba mu budde buli muntu yenna yeekuumenga ye. Ono agamba nti obulwadde buno bwe buba nga buva ku buwundo wamu n'emisota nga bwe kigambibwa buli muntu yenna atandika okweyonja okuva ewaka okusobola okwetangira embeera eno. Obulwadde buno buva mu binyira n'emisota naye situwekakasa bulungi oba kituufu obanga COVID-19 baakola kakola naye bwe kiba nga ddala kiva mu minyira buwundo na misota buli muntu yenna atandika okubeera nga muyonjo kubanga ekireeta obuwundo misota minyira obukyafu ebiwuka ebyo bikwatira mpozi n'obutasaawa. Bino we bituukidde nga Uganda ze zimu ku nsi ezitannaba kulabikira mu bulwadde bwa coronavirus wabula ng'ensi zonna zitwetoolodde zimaze okulangirira wabula era gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyobulamu ekola butaweera okulaba nga bannayuganda tebakwatibwa bulwadde buno. Buli muntu yenna bw'aneerinda tujja kuba tumaze okunogera COVID-19 eddagala erisooka. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.